abalungi obulungi obw'empungezi tebunyamaliriza kweswalinga na kusalimbira ku kisamba. Bulijjo nyini awabeera akasumbyo tobuuza kinyalika, ate afuna ekinyalika yayolekera n'ebikwakku awo wayinza okubanga ddala asuubira ti wandibaaweeyo olugembe oba ey'obusowe. Musisi Boosa Geoffrey Munabusiro nkonge yamvule nantagwira kyeya kimu kiwoowo olumunyoggwavu atalina mazzi tali ayisaava omwana ow'abambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda era Ssaabasonyi waalwo kaluwoomya mu nsona lulimi eno ey'ekinini empomera enyera enyumira abantu okwetolola Ssengendo Nabulamu. Nkute mulowooza nkute ekyolugano mu kaseera kano njagala okubatumirako mwenna abawoomera olulimi Oluganda okwetolola Ssengendo Nabulamu gye muli yonna mu bitundu ebyenjawulo gye musasikidde wamaggwe okufaananako ate amatugundo bwe gasasika nga gava mu kiguniya ekyaluguma eyazza kyetisse obukuukubira okufaananako empisi eri ey'essempa mu bulemeezi nkale olwatuuka mumanyidde muziyengera ensonge naye ennaku zino ngenda nembaleetera ate zino engero enfumo olugero oluwanvu gwe lwotuulako n'omusajja omukulu oli Kijjoodi oba omusajja omukulu Kinaawuzi munnange oba emmangalazi y'omusajja bwetuula ku lusebenju n'eyinda enjule n'otuula naawe ali mu kuyitaanya ng'okutta enkoba zangu oba enkinzo n'otuulya ddala olukukuzambugo n'otuula ekibumbi n'otuula akantundubiru oba entitibbwa kabootongo zaatula ku mimwa n'otuulira ddala entitibbwa ndabula zeyatula mu butwala owuliriza olufumo Munabusiro afuma kaluwoomya tuula wuliriza era gwe yatadde munnange eyakabato ku ntawumba nkusaasidde kubanga ejja kutuuka n'okubaliira ebaliire ng'owuliriza bino anti munnange abedda era batugambako nti tofuma misana naye kakati nze kanfume ekibaka kibe kanfume ekibaka kibe kinanjo kyankimize kikira eryanda eddinyeko. Musisi Boosa Geoffrey wulira awo lwatuuka nga wabaawo omusajja ng'awasa mukazi we era omukyalo ono nga tannaba nakugwako muzigo gwali gumusiigiddwa guli ogw'obugole munnange yakubawo ezzadde endege ez'abalongo abamu temwawula luzaalo na zadde ezzadde liba ly'abalongo oluzaalo luba lwa mwana omu kambasekerere nze senkerekejje munnange yakubawo abalongo Waswa ne Kato olwo n'atuuma munnange bw'atyo Waswa ne Kato ng'enkola bweri ate bba naye n'amutuuma erya Ssaalongo waategedde ebyembi nno Ssaalongo yatabuka n'ab'ekika kye n'atuuka munnange n'okubulako wazimba ekisu ntegeeza ennyumba munnange kyamutuusa okutwala abo mu maka ge munnange okugenda okusula ewa Sewazike eyali mu butuufu gwe yazimba okumpi n'ekibira Ssaalongo yakeera ku Nawanja kumakya asubuhi ng'Omuswayiri bw'agamba n'atambula ekyalo okukimalako era eyo gye yakyalanga abo munnange eyo gye yakyalako munnange ab'omwoyo omulungi nga bamuwa ku kamere nga bamuwa ku mmere abazira kisa nga bwe bataggwa mu nsi nga bamuwa ku kamere ate abalala ne bamwekaanya ebyo tebibulamu bireetereze wamaaso byaleetereza wa mwoyo. Wulira Naalongo mukazi wattu yakolanga obuteebalira butasamuka butassa mwoyo okufuna emmere okufuna ak'omuntamu ak'okuzza eri munnange ak'okuzza eri omumwa ate nga munnange anaakola atya n'akola atyo ow'ezzadde n'okubanga afuna kamere munnange okufumba emmere ewera kubanga ne ezzike liri linannyini waka ng'ate nalyo lirya emmere kale nno nga litabukira emmere ow'amali bw'atabukira nsujju bano kati emmere y'abantu abataano Naalongo n'abalongo ne Ssaalongo n'ezzike si be bantu bataano owulira ate oluusi Ssaalongo naye
yakomangawo nga yeeganga iridde atamidde agweri engeri ya kitwalotwalo nga kiva ku w'emisinde n'alyoka ate mu kaseera ako engeri gy'atamidde agwa mu mmere n'agisaabana n'olyoka olaba ekiseera kyatuuka ensi n'egenda egwamu enjala kasiggu gamba munno nti Munnabusiro agambye ati akakuzi kabundi enjala kakuzi eri gyotalabanga eri gye boogerako eyatoba munna ani amuwadde akatebe eyo tolya munno enjala eyo guli ku nfuuzi ey'ekiiko ekya waggulu munnange neegwa mu nsi enjala neegwa mu nsi negujja bagira ng'omunafu azadde kaliira negujja bagira munnange ng'akamwana okukizimba emmere n'eryoka ebulira ddala ebiseera byali byakateketwe nnyo Nalongo n'abaana be baatandika okulya nga balya kimu ate n'oluusi okusiiba obusiibi ng'ekyemisana bakirunga mu mmindi ate ne basulira ddala amaliba ntegeeza okusula enjala olunaku lumu ezzike lino lyakeera ne liragira Nalongo nti nina gye ŋŋenze naye bwenkomawo nkusanga onfumbidde kinnakato ekyo nsanga kinnakato okifumbye onfumbira kinnakato. Nalongo n'awulira ebigambo ebyo ezzike lyogera ate lyali limusuza nti bwenkomawo nsanga onfumbire nakato oyo ne mulya anti era bwe simulye munnanga ajja kufa enjala. Otegedde bw'oba gwe okolawo okyawo Nalongo yabulira Ssaalongo bukubirire kugambye yasukira mu gatego gw'ekyayi ebigambo n'abitwalira Ssaalongo nti ezzike kiki kye lyali ligambye bino byali bireeta n'obunyenyenkule mu matu mu mutwe kwegamba mulimu kanzunzu Munnabusiro nfudde nze ekitiibwa Ssaalongo ezzike ligamba tufumbe Nalongo ebyo bintu nga bintu bya kijinga nnyo bino byewuunyisa sebo literere lirye nakato nti simanyira tumufumbe nti tunazaala abaana abalala. Nalongo bwe yasigala waka bambi nayeefungiza n'anoonya ebyokulya omwali n'emmese eminya amayanzi obunyonyi kugambye njogedde kyerandike ki era bwe yabikuŋŋanya n'afumbira ezzike omwana munnange n'amukweka mu muti gamba munno nti Munnabusiro sumulule nanga yakanenero nze nteredde ku giringiti nteredde ku musala nteredde ku bansangeka oba nteredde waneno ku ndoddo ya musajja mukulu kibotodde nkale itotema enkooko itereera naawe ateredde ku makooko nze nfume luno olufumo mbyettire amasanda gettire enswera mbite kibyamo munnange embwa kyetta amagi kubanga mumanya nti mukulusona abasonyi waki olulimi oluganda okwetolola ensi eno wulira ezzike eryadda litamidde nga ligangayidde lyonna nga lyonna litamidde ligenda ligwa bigwo ligenda liwumira eddimwa baaba lyalya byonna Nalongo bye yali afumbye era nga mu butuufu likuse bulungi lyagamba Nalongo nti Nalongo nakato awoomye era enkya nsanga ofumbye newaswa naye nemulya nemwegwera bannange tufudde wulira ekitiibwa Nalongo yabulya Ssaalongo namudamu ebigambo byebimu era byayogera n'abyogera byenyini byayogera ku nakato n'abyogera n'abigamba Ssaalongo. Nalongo mukazi wattu era naddamu okufeffetta okufuuza okunoonya mu ngeri yatoko owenja okufuna ebintu byafumbira ezzike era omwana waswa naye n'amukweka mu muti we yali atadde munne nga bulijjo ezzike lyadde alikongoza omulangira oli gwe mbagambako bulijjo Ssegamwenge n'omumbejja oli ow'omukonko n'amaarwa Ssegamwenge era yalya munnange Ssegamwenge era bw'atyo musajja mukulu ono Wazike yalya n'abwegera n'asigalira kutuula butuuzi walina kugamba nti omukuto gwenzikuse empisi yagukuta naggalama baama nga liryawo mu ddiiro lyekutidde liryawo ligalanjuka okufaananako omufumbalanga agalanjukira muduuzibwa mwatu egamba munno nti ebintu bino nga bizibu mugambe nti Munnabusiro bintu nga bizibu nga lyekutidde mwatu waswa nga awoomye
waswa awoomye enkya nawe weefumbe kale nawe weefumbe bwekuba kulya weefumbe nawe nkulye Nalongo yabuulirako Ssaalongo naye kyamubuukako ekyabuuka ku mugenyi omu bannange kyamubuuka Ssaalongo bwe yamugamba nti tewali kyakukola okujjako manyi Nalongo baali bamutenda obuyiiya yali mugerengetanya nnyo emabega wali mulabye yali mugerengetanya ng'owamali bwamu ekirevu awali eddibu ateekawo olulimi naye ku luno kaali kamuzze akadde omufedda nze embeera lyemukyukidde emberenge yali egaze bannange mulowooza kyali kitya embwa yali egaayize mwanyi bino byali bya kyewuunyo embwa okwesigama ennyama byali bya kyewuunyo Nalongo embeera nga gujja bagidde Ssaalongo yamugamba nti okujjako kutuukiriza ezzike bye lyali liragidde kubanga gwate bandisimattuse batya Nalongo mwattu ku olwo kata byafumba bimubule anti kumpi buli wamu mukyala wattu yali atuuseewo ng'awunye buli wantu naye ngera bw'onolaba ensolo eri gye nabagambako luzekwa oba lugoma mu bumalirivu obw'ekitalo yakuŋŋaanya buli kye yasobola okufumba n'afumbira ezzike ekijjulo makeke era bwe yamala okufumba naye n'agenda yeekweka eri ewali abaana be abalongo ezzike nga bulijjo lyakomawo nga litamidde gwali muze gwalyo nkalakkalira nga nsiriba ya jjanzi nkugambye enkomeredde nga lubali wa nabuzaana nga litamidde era ne likakkana ku byali ku kyoto ne lirya ne lifenkenya kamperendwa ne lirya engeri ya fuuyiza ne lirya kamferewa ne lirya munnange ne litandika n'okubejagala ezzike olwamala ne ligamba Ssaalongo nti owange Nalongo ng'awoomye kati naawe nkya nkusanga weefumbye kusanga weefumbye ne nkulya Ssaalongo musajja wattu yasula akulungutana ng'emmese eruma omutwalo yasula akulungutana Ssaalongo yasula akulungutana ng'omutabazanyaza amagi Ssaalongo yasula akulungutana nga jjengombe ku mabega Ssaalongo ezzike kye lyali lyogedde wazzike yayogere yatyemula ekigambo bannange yakubawo eggambo Ssaalongo yatya ebintu ne bimuleetera ekiraza mwoyo ng'omuwulu ayimba nti ndibula naye kubanga kati bannange ekisooka Ssaalongo yali alowoolereza ddala nti abaana ne Nalongo ezzike lyabaliira ddala kuba teyafaayo kumanya bulijjo Nalongo yalinga akimugamba nga yitafaayo abasajja muyigamu ki mufeeyo nnyo ku famire zammwe mufeeyo muyigeemu kumanya Nalongo teyafangayo Nalongo yakolanga atya yatunula yasulayo gwa naggamba ng'oli yaleka omugole ku kkubo yagenda mu mwenge n'anywa omwenge omugole gwe yaleka ku kkubo yasanga ku kagaali kwamulesa amusibidde abamwagala bamwetwalidde bannange wulira enkeera Ssaalongo ng'asigaddewo obwomu bwe mumululumu obwa namunigina obwomu obwa geregere obwomu taata baawo obwomu obwa geregere obwomu maama baawo yatandika okukuba emiranga nga tamanyi nawe watandikira wabiva na wabikomya emmeeme ebirowoozo bimuteeyenga ng'omubogofu bwe guteyengera munnabwetenga bimwesomboka nkugambye n'atandika okufumba omutwe yatandika okulaajana Ssaalongo omusajja omukulu ono yatandika okulajana nti owomukwano Nalongo weefumba naye weefumba otya Nalongo weefumba otya nange neefumbe munnange Nalongo waswa nakato babafumba bano abaana wabafumba otya nange neefumbe Nalongo wange eyansiima eyanfumbiranga weefumba ng'otya nange neefumbe Nalongo onkyaye nnyo onkyayidde ku nsiko ng'omuyizi mazima ddala Nalongo wange Nalongo nnyabo neetonde Ssaalongo Nalongo gye yali mu muti yali awulira bulungi Ssaalongo we bw'alaajana ekisa ne kimukwata n'avaayo Nalongo n'ayamba Ssaalongo okunoonya ebyokulya
ne bategekera Wazzike ate era Ssaalongo Naalongo n'abalongo baabwe munnange ne beekweka mu muti waggulu. Abakazi batetenkanya nnyo mubasiimeko, abakazi b'amaanyi, abakazi bazira, mwe abakyala muli bazira, muli b'amaanyi nnyo. Atabatya gwentya Munnabusiro, nze atabatya gwentya. Abakyala mbeebaza, muli bagezi nnyo, muli bakujjukujju, muli bajagujagu nga maguja, kabateeka ne bakuzibula nga kasitama. Munnange Ezzike bwe lyakomawo eryajja era ligangayidde lyatuukira mu ntamu kulya olwamala okubwegera ne ligalamirako awo wansi ew'omuti omukuto gukakaneko kubanga ku mutuufu gwali mutumbiikano nga gutumbiise ate ekyekulumbaza tekituuka waggulu. Enjovu senge ekoma mu bire wabula munnange otulo twalitwala naye olwawa amatuka mu tulo bwe lyawulira amazzi nga galiyiikira. Ezzike bwe lyatunula waggulu okugenda okulaba amazzi gye gaavudde kwe kulengera Ssaalongo Naalongo n'abalongo era nga amazzi mu butuufu galiyiikira. Amazzi gano gaali galiyiikira tegaali malala, gwali musulo ng'olwo kawaswa kali mu kukunkumula. Ezzike lyabuuza nti Naalongo wanfumbiranga biki? Naalongo wafumbanga ki bannange? Ssaalongo yawa Ezzike lyesiba omuguwa mu kiwato, kati abali waggulu mubaliyambe munayo lirinnye ku muti. Ezzike mu butonde bwalyo nga teririnnya muti. Wazzike munnange bw'atyo lwafuna omuguwa ogwakagoogwa naye yeesibamu omuguwa. Omuguwa ne balikasukira omuguwa abaali waggulu balisike munalyo lituuke waggulu. Ssaalongo ye yakkiriza okusika Ezzike, yakkiriza okusika Ezzike. Abange nze nno mpulira nga saagala kutukananga yakanenero, kankomye wano omwepikoopiko ogutwala empongo mu ddolwe akajabangu akakanaggweramu eyo ikakakanyizibwa na kisinsi. Bw'olya ku kirungi okimala bw'owoomerwa entirigeeza emyoyo osula mu kisaalugumba. Lwaki nze seetegula ng'ejjanzi bwe yeetegula omukazi omuzadde? Mbasiibule Musisi Boosa Geoffrey Munnabusiro Nkonge Yampule Nantagwira kyeya kimu ekiwoowoolo munyogwavu atalina mazzi talya ssaava omwana w'Abambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda mu nsi eno era Ssaabasonyi waalwo kaluwoomya asingira ddala mu nsona yaalwo ey'ekinini. Abange nsuukidde bw'olaba wange yeesuukiza ng'ajooza ogw'enkolobwe.